Abakazi bangi abagezezaako okukulaakulanya abaami, abaami ne balema. Omukazi n'akyusa pulaani completely ne musigala mu muzigo nga ye landiroodi nga tokirootanga nako. Wangi ya Katonda yatukweka emitima. Mukazi akwegezamu naga tugule poloti taata gundi, nomugamba wayi nawe leka guno omulembe omuntu asobola okuguliramu poloti. Nakuddamu ogwokubiri, taata gundi wali batundawo, wali batunda ennyumba ewedde. Wenze nakuga nti gavumenti eno emala kuvaako omuntu okusobola okubaako keyekolera, namanya nti oli fixated. Waliwo abatabulatabula obwongo bwo, nakwesonyiwa, n'agamba maama we oba n'agamba bannyina, ne banoonya ettaka ne balifuna, n'azimbira abapangisa abasooka, n'azimbira abapangisa abookubiri, zeekubisaamu zokka, zeekola zokka, n'azimbira abapangisa abookusatu, n'azimbira abapangisa abookuna. Gw'olinda gavumenti eveeko, mukazi wo n'abeera landiroodi mu ngeri eyeewuunyisa. Njogera bino nga lwogoli, naye nga byebyo by'alina kiri mu mutima gwe, era kati asekera muli osaaga n'abakazi nga yafumbirwa ekimmonde. Buli kyagamba owoza gavumenti emala kuvaako, n'obuuza nti mu bajjajjaabo abataafugibwa gavumenti eno waliwo alina bye yakulekera? Obwavu nga bunaakulemerako, olekerera okutunulira obwakabaka bwa Katonda n'otunulira ebigenda maaso mu nsi. Only God builds a house. Twalusomye. Gavumenti si yekuzimbira ku nyumba. Zabbuli 127, Katonda bw'atazimba nyumba, abazimbi bazimbira bwereere.